luno lufugo njagala nefuge ensimbi njagala nefuge omwagalwa wange obabaze wange oba mukyala wange aleme kwenda luno lufugo njagala nefuge emikwano njagala nefuge emirimu emirungi ejiriko esente empya n'enkadde mwana wa mama kana kaddo bakayita lufugo mwana wa mama ngenda kusomesa emigaso gyako abanji mukamanyi mukaisaka amaaso nenga gamazima ddagala nnyo nnyo nga jenkomeza amanyi abampita Dr. Kansi waliolo de magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamune bazikulu bange mwana wa mama nkusaba osoko subscribing channel yange gwe omupya nakade okalkone ko ndabenga nkusomesa emiddo gyeddagala egisinga n'ekisenge ebiseera ebisinga banji tuyina ebizibu okwekutula naye ngate ebisobolo tuyamba tubiisaako amaaso mu mpola mpola nga wengendo kulaga mwana wa mama banji gamazima oli ku mulimu eyo naye nga gamazima abantu banji tebakuwagaliza kubeera ku mulimu ngera bakuyuza okwekutula mwana wa mama ogenda funa lufugo gamazima omukazi womala omukaza mwana wa mama omusekule womala omusekula mwana wa mama osobola muteka kukooto n'ogamba luno lufugo njagala nefugo omulimu guno era saagala bangube ku mulimu guno eno embeera ya COVID-19 nga wogimanyi banji babagobye ku mirimu ate ekyokulala nawo ali mu maka gamazima nga oyagala wefuge bawo oyagala gamazima wefuge omusajja banji kummwe tebaba wa ssente banji kummwe gamazima omusajja takuwa wa desente azukweka nozisanga mu ngatto wato wuma nozisanga wansi wa kapete ula nozisanga wansi wa kitanda gamazima nenga to musajja womusaba sente akugamba tino gamazima nze sina sente nenga te sente omanyine we azitereka ara azichusa chusa mu bifo aira gamazima nozigwako mwana wa mama ogenda kubira nga ofuna akaddukano luno lufugo womalufuna olufugo luno mwana wa mama osobola okuluna abakono gamba okuva kati njagala nefuge baze wange gundi njagala mwefuge Kansi wono abiri wange embolo ye obo mukira gwa gamazima gubenga kuyingira kunze nawo omusajja woto osobulo gati no gamazima njagala nefuge mukazi wange gundi era njagala gamazima mbenga nze mozina nzeka era okuva kati njagala abirenga aluwoza kunze nzeka mwana wa mama osobulo kateka ku koto njidamu osobola okukateka ku kooto nobeera ng'okanyookeza era noyulamirizaako ebigambo ebyo eddagala gamazima amaanyi agali waggulu Katonda ge yakweka gagenda kuleetera embeera eyo okubeera gamazima ng'etuukawo era bagamba ebigambo b'ebigambo gamazima lutonze oba olulimi lutonze lugenda tondawo embeera eyo nawe oyagalire mu kigambo ky'obufumbo mwana wa mama mulimu abanoonya bakasitoma gamazima naye nga tebabalaba nawe wenyini wenyini osobola okuteekako gamazima gamba njagala nefuge bakasitoma abange bonna bonna bebenga tebagenda kugula wala nga bagula wange nzeka mwana wa mama uluno olufugo luyina emigaso mingi nga jenkomeza mulimu gamazima ng'oli mu bufumbo nchidamu mulimu ngoli mu bufumbo nenga gamazima bufumbo buyuga buli kasero bufumbo ne buyuga ne buyuga ne buyuga no rumu mutwe mwana wa mama na wosobolo gati no gamazima okuva kati luno lufugo ruinta deko njagala nefuge amaka gange ngutaddeko na mavigo omukuru mwana wa mama ogame njagala nefuge amaka gange era ntaddeko mavigo omukuru gamazima tegafugamirira bwerere njagala gamazima amaka gange gabere mu ntende era saagala muntu yenna agekiikamu obo nfunye bulungi mwana wa mama olufugo lukola ebintu bingi mwana wa mama ngera wenkunyonyola osobola okubeera ng'oluyisa bakasitoma osobola okubeera ng'oluyisa bakasitoma ng'oteekako mwana wa mama n'obeera ng'oteekako mukowoola ekiri ewala mwana wa mama n'oteekako ne kamuyoola mwana wa mama bakasitoma ne babeera nga bajja n'oteekako ne lufuno n'obeera gamazima ng'osobola okufuna bakasitoma n'obeera ng'osobola okufuna n'ensimbi ng'era wenkunyonnyola mwana wa mama ekyokulala luno olufugo mwana wa mama lusobola okufuga sente ne zibanga tezikuyita mu ngalo n'ogamba gamazima n'obanga olunaabako n'ogamba gamazima saagala kuddamu kubeera nga sente zange zimpita mu ngalo era njagala nefuge ensimbi nefuge ensimbi okuva kati njagala zibeere nga gamazima mikwano gyange nga kigambo kya sente tekikwekubyampi mwana wa mama olufugo lukola ebintu bingi wenaabeera wano ne nkunyonnyola bibikola lukola ebintu bingi bisasobola kunyonnyola kumalayo ekyokulala mwana wa mama okimanyi kino ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amazzi g'ekikyala gana amata amacunde gamazima omukazi n'abeera nga bamukuba akakyabali ne gakola ps ps ps
steps nega gena mubanga obadde okimanyi no mwana wa mama ntunde dagaliriza webbere erigeza motaka wo musajja mwana wa mama eddagala etereza face njagala kumyuka muko njagala kujjamu nkovu gamazima bina makula byenkuba naliyo ndetunda mwana wa mama ntunda eddagala etereza entumbwe mulimu abatina abutumbwe gamazima ngabulinga minyolo yachi minyolo ninga teja chokula buliko butimba edde nnyo mwana wa mama twabiranga kumulire eyo mufumbiro za fega na agenku gamazima ntustamo ku obutimba nebo kuba ku maguru nengero wakula nengero obutimba bucha kuliko mwana wa mama nili dagalandina mwana wa mama dagalide skebi gaga elisko omusono ne guvayo eligeze tama oyino kuba ni tama gamazima ngadde nengero uli walira bakaga matino gamazima gundi nga yine tama mulimo abakazi bebaze nilo obwerere gamazima ngabawo takwa wadde cho 10 ngabrika sera gamazima center akweka nkweka mwana wa majangu musajja mubere gamazima nga wava ku mulimu mubalabala ka sente ne mukaplaningira ngawe muino chikola mwana wa mama ni mplaningira family namwe ne munyumirwa ko ebisere bisinga basajja gwe baba agenda auto atwala bakazi babali gwe takutwala najjanga atamiddo okwekutula gamazima ne webu sanze naliache omusajja bakasera ajja ava auto nakonyumize bya auto nga gwe oliwo nga kubera ngo birabanga tv nakonyumiza tuno gamazima tugenza ne mikwano jange eno ne tusoka tudigido okwekutula no swala no gamata no gamazima nze lwachi te bantu wala auto nenga buli wo mugambo kutwala auto agamba tujja genda mwana wa mama eliyo ndiina necho kulanina akadagala mwana wa mama nchedamu nina akadagala mwana wa mama akabera nga katereza omwagalwa wono omusiba nayo yino okubera ngo osaze bulungi noga tuno gamazima mukazi wange oba ba wange gamazima gwensibiddeko era sigenda kuddamu kufuna muntu mulala yenna gamazima nobera nga ofuna akadagala konoka mwa ogenda okomekereza gamazima nga muwangadde ngera mukaddiye nga muyagalidde mu kigambo ky'obufumbo mwana wa mama nsangi bakitende ku lugudo lw'entebe ntunde dagala linji nnyo lyemmenye nire semenye onkubirako ku simu nebera nga nkunyonyola naye akadagala kano obera nga okafunye mwana wa mama osobola okakozesa kuba wonoka kozesa obulungi kagenda kuleetera ebyamagero bingi.